chimesa chidabuli nebo kwa muyamba mchikomi chomu lilo mukama kana amanyi go tasabantu kana amanyi go wonyaba lwate abalwada basinda abalwada batambula nabwo abalwada bakebelebwa nayenga bomuraba toyiza kumanya nayenga ine chitwe cha musensera chatula mumagumba chatula musayi chatula misuwa na mbinywa chatwata kumutwe chakwata kunsingo chakwata kumaguru amanyi gaga chocha wegali Yesu yamba yambo yomushara yambo yomuwara yambo mrenzi yambo musajja ekise kimara wechiri yambo yakozimbye yambo yayagala okusimululwa oyayagala okuyambibwa noya tabiriko ngaulia yakoma embere ya munyiga na ulianga akomye na ye muyambe embere ya mukwata na ulianga akomye na ye musimulule yamba yamba abetaga emirimu abetaga okutambula mawanga yamba yamba tulumbagana buli ngeri ya mulabe emizimu jonna ejiva ku bukojja ejiva ku kika ebifugira ku kyalo ebifugira mayumba genda genda omuliro gwa mukama ogumala we guli okuyambo ya saba bamuloga ekintu ekizimu kyakweripako bakuloga ekintu ekisirane kikweripyeko ekikolimo bakolimira olike ekikwa bakusaddaka tugamba kife kyokebwe yosha yosha mulinnya lya Yesu tuli muliro gwokya tuli muliro naffe Bayibuli kanti afula abawereza be ennimi z'omuliro mukama yamba yamba musajja yamba mukazi ekintu kyamutayiza kigamba tali gaggawala kigamba tali wasa kigamba tali fumbirwa naye amaanyi agacyokya wegali amanyi wegali wegali buli aina kimuluma kyatula mu mugongo kyatula mu lubuto kitudde mu mbirizi kitudde mu kifuba ta kigobe ta wadde gotoshirina gobe kiri ku munno ta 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 yokebwa n'omuliro wamerewo okuwonyezebwa okukka kuyingira mu bitundu by'omukazi n'omusajja okuwonyezebwa kuke kuyingira mu bitundu by'omwana atayavula omwana yalemwa okutambula yalemwa okwogera okuwonyezebwa kumuyingiremu kati mulinnya erya Yesu tora soka okubengala enzibu atukangala ddu kuba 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 n'enduli ya Yesu bikkula kale tyamaku tyama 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 mbalamusiza mulinnya lisinga gonna erya mukama waffe Yesu gamba nti amiina Bebulaniya essuula mwenda nda bikola byabatume bikola atume essuula mwenda lumutu ali mumpaka n'omusiraamu omu naŋama bikkula makka suula abiri nemugamba makko tatuukayo nga sinabana kubikkula nemuga tatuukayo ekyo kyokka ne bamukuba olube nekyeyabadde amanyi nakyo nekifubutukamu n'asigala nga talina kalize ne mbulira enjiri gamba aleluya ali eyo omanyi okusooka okulanga ekintu nga si kyekyo n'ekituufu kyobadde olina okujjukira kigenda kujja kwongo liko omwoyo gamba kuleta kujja kwongo liko omwoyo yogera nnyo amma katonda agaba obugagga katonda agaba obufumbo agaba visa awangaza essaawa gye tulimu esazaamu okufa essaawa gye tulimu esazaamu obwavu enessaawa gye tulimu esazaamu ekikolimo gwe okimanyi nti maama we yakolimira nga tamanyi ye yali amanyi akuvuma taata we yakolimira nga tamanyi nga lowooza ali mu kuyomba kumbe ekintu kikutte ye gwanda ali kuwasa onoonya obufumbo bugaanyi buli abanga ayogereza niyekyusizaawo okyaliko kiri kye bagambanga
Nye kwa lifumbiru wa wangu atasura na kwe uleza angoye. Nichimku kwa ata. Tofayo enesawa esazamwe chikolimo. Gamba chife mri inyari ya Yesu. Wanike mikono joga meti ay Yesu. Yogere angea lidemere. Enesawa. Buli chikolimo chife. Kubengalo nenduru mpulire. Bikwa bya tume sura mwenda olinyiriri lwasatu mubiri ouliza jamada chikome ko jagenda mutabani wa Muhammad takerewa omwana wa Katonda mutabani wa Katonda ate gamba amina gwempozo liwani fedda nga batu gamanti boyogere echo egululi yezo kuyulika ne mwana wa Katonda Yesu mwana wa Katonda teriulise kitegeza kya bulimba bali balimba pozi chenyezo kuloza nti eriulika ne livamu omwoyo mutukufu najja natokkako bwabanga bategeze ekyo tye bituli byeggulu byeggulawo ne bifuku mu romukisa ekyo kitufu ekyo nkitwala kye bali bategeza ndowooza biko atume sura mwendo nyu rasa tumubiri awu watu kapete nabo yalinga ayita wonna wonna na serengeta eri abatu kuva abali batula mu ruda mondeba teka wakaloke wamwe bulenga teka wojili bakuzala emizinga teka yakaloke wamwe pulire lyabuguma teka yakaloke wamwe na chitaraka ebi arobiri ya Masaka liabuguma chiri ya limaogora kasanja eyo jechiri na chitaraka chiri ya Masaka binyobiria chiri ya bukomansi imbi eyo saidi kakungube chiri bukomansi imbi ebi arobiri bili kunsi kuno chivati yogera akewa mempulile ikanda chiri saidi ze kamuri kakukanda noka ulira na yetu ine rinyali ya Yesu. Petero na agenda muruda. Gamba muruda. Yogera mpulide. Agenze azemu ndeba. Kati alia uori. Yogera uori. Na wali kule hedi yone kutivi. Wali wa mafuta. Agata agenda kule kachiri wade kumundu. Wade tori muruade. Sanyuka kuruwa sistao. Aliko tivi kati. Sayuka kuruwa tatao alikuredi yokatinga ulidisa eche chamu tula mungongo nga roza bukadi evi mubigenda kufuruma nga abi ulida chimufuruma ku amanya agachi simbuliza gamutu kako wamagwe kubengade sibu hatu kangaladu panangi humore yukede shigambe chankwa sise nako arota bamunye sagama zomusai ngate bintu bilinga bya periodi mizimu jimiswa jirimba setani arabye nako gamba arabye agakaloto gonna golota nolotango olie bintu byototegera nolotango olia byotegera naye nga bibi ebyo byonna bife muri nyali ya Yesu bwe yayogedde ekyo nempulire enjiri eyokuzukira nacho gedele roku macha. Netu saba. Asatu musatu. Nasanga yo musajja. Abaka toga takoro wikora atu mesura muenda asatu musatu. Nasanga yo musajja rinyarie aineya. Yari ya kamaze kuchitanda. Emyaka munana. Orwe nduwade yo kozi imba. Nduwade yo kukozi imba. Ajajimara mu emyaka munana. Nduwade zavada. Waliwe chintunga newe wana kuwe mpeke techikora. Newe wanga dokita akulida Edwardi Loli Ejindi. Nga kuwa mudako. Biamu sobera. Omukazi baamu kebele mabiga kawo. Newe wanga ati obongo bwe. Tiwachari chakora. Atuse kusteji. Nebabi ogera. Biye chisawo. Echokora chisigara mubayibuli. Wanutu shirina. Tukenda kuito omuliro. Gamba amina mpulire.
olinyiriri olwa makumi asatu mwenya. Petero namugamba nti Ayineya, Yesu Kristo akuwonya, yimirira weyalire. Amangu ago nayimirira. Bonna abaali batuula mu Luda ne mu Saloni ne bamulaba ne bakyukira Mukama waffe. Ekideseza ekyo bwe kimala okukolebwa ekyamagero ekyo, ku kyalo ekiddako ne wabaawo afa. Ono akozimbye amaze okutambula kati ali kukyalawo obujulizi. Bannange emyaka 8 mumanyi mbadde sikyajjawo wano. Yenze omusajja ng'ambye golokoka n'engolokoka, bintu byonna bibaddawo embirese. Bisitaani byonna sikyawulira nakimu. Eyali tatambula gwe basitulanga omusituzi, ekigambo obugambo. Golokoka otambule yatambula, nagenda ng'abyogera. Waliwo omulala eyalwadde ku kitundu najafa. Eno mpisa y'obuyisi, ono yafa gwe njagala. Njagala ono yafudde. Aleese olugambo naye lukoledde ekyalo ekimu, kuliko eyafudde. Tebagenda muziika. Tuyite oli eyawonyeza oli eyakozimba. Mwana wange amafuta agawonya akozimbye gazuukiza omufu. Mwana wange amafuta agazuukiza omufu gazuukiza naawe yafa mu byenfuna. Waliwo abantu abamu abampuliya kategeko kati kati ayogera bafu wano, waliwo omufu. Nsobola okwogera bino nga ffenna bali wano abafu be batusinga obungi. Emirambo nga giri wano ekigenda okuzuukira, otandika okulaba ssente ezaakubulako edda. Gamba nkitwala ekyo mu linnya lya Yesu. Njagala eyali agenda Dubai nga takyagenda addeyo, eyali agenda e China nga takyagenda addeyo. Eyo yenjiri jamada mwatambulira yeyo. Waliwo yankubadde asomera nti naye naawe wali badde oyambako ku dokita enjiri ya bannabbi. Nze dokita muyambe nga yansomesa, nyambe ticha. Dokita Sserwadda bw'aba abuulira nze mbeera muyizi, nagaana okuva mu kiraasi. Bwe kuba abaana abaasigala mu kibiina awo kale nasigalamu, gwe ntwaliraawo sifuddeeyo. Nze muyambeko, muyambe, muyambeko. Nyinza omuyamba omukwatirako ebitabo, nyinza omuyamba omwolezaako emmotoka, nyinza omuyamba ku bisigadde ne muwa akakalamu kano kaakano. Naye ebyokubuulira mukakasa teyeetaaga buyambi bwange, amalako. Wamma gwe kubengale nze njoge nze, abalala mujja kujja mumuyambeko wiiki ejja. Nze kantambulye mu ngatto ze bannyambaza. Ategedde agamba aleluya wamma. Naye ate kinyamba yambako, kinyamba yambako oluusi nentambulya mu ngatto zange. Gwe mpalana onfaako bukumbu, nze mbeera mu ngatto zange. Siramu yangamba tuddamu kusoma Qur'ani, naawe bw'otyo bajja kutta. Njagala ekyambako kikubeeko. Nze saayagala kusoma Qur'ani ku luguudo, nange nalibadde ngisomera mu muzikiti. Naye Yesu bwe yamala okunzija mu muzikiti, kati sikyalina mpisa buli wensanga njogererawo. Yenjiri bw'ebeera toba na mpisa. Mu bbaasi oyogera, mu katale oyogera, ku sitriiti oyogera. Siwakanya anaamuyamba. Muyinza okuba nga mmwe mwenkana muli kuleva emu ne dokita, nze nkyali wansi we. Saagala nakusimula kakoba kangattozi. Nze mpita wano ate naye akimanyi nti oyo jamada tagenda kunyamba, kubanga ye waayita, ye waayita. Kati nze wano wempita, njagala mulambo kuzuukira. Gamba nti omulambo kuzuukira. Yogera mpulire ali eyo, yogera mpulire, yogera mpulire. Dokita ono mulabika mwaka mulaba yatuuka nga yeesimbawo mu byobufuzi. N'omulokole yakola okugenda ku ssatu n'atandika okuyomba. Katonda yamuleeta lwakigendererwa. Abalokole baali batya politics. Dokita n'atugulirawo oluggi nti abaagala okwesimbawo wadde oli mulokole oyogera mu nnimi, weesimbewo. Kwe kutandika okuli aba MP abalokole, ntuwulira aba minisita abalokole, tuwulira abamagye abalokole. Omusajja yaggula oluggi ayina ebintu byajja nabyo nga bibye, nga yasomanga Qur'ani nga abuulira, nga asoma Qur'ani. Muleese ebitabo ebyo mumuzikiti mu kanisa, ebitabo ebyo byamagini. Dokita yeesiba ku bitabo kya Qur'ani ne Bayibuli nga byabuuliramu. Yabuulirako lala mwezi mulamba n'akwata n'omulala.
abasiramu ne tulokoka, abali abasiramu ne batandika okuyingira mu kanisa ekyo, naye nga n'aba pasita tebakkiriziganya naye, naye nga yakifunye kuva mu ggulu. Atunona netufene netufayo babasi bakimu bani abamu basumba bali bweru baumaru bajamada bani bayazidi bonna eyo yonna revive eyo yayingira muziki tineno n'abasiramu ate newalula abasajja n'abakazi baseka n'abawalimu yali ku dokita nze nabagamye nze ndi student bwabasomesa tulawali n'enjiga naye kino ekintu kino kino ekyokino kino okusumula omuliro kino nja kiremerako. Nalina empaka tugende emunyendo okubuulira enjiri ne ttiimu gye twagenda nayo, dokita asabira omulwadde, abalwadde bawona, abavubuka ne batuza ebbali kati nedda lwakuba yambadde ekitengi kya Osborne mafuta gali mu lugoye, nange nembanga kkiriza, nali ndi mulokolesi wa myaka mingi. Ekinzigi enviiri ku mutwe tuva emunyendo tugende Bukunda, ebyamagiro nebikolebwa, eyali alwadde okugulu omulema nekutatambula Kasiru Mayimuna oyo nali walinga amameme gankuba kubanga baamuleeta bali mu mpaka, dokita tamanya ali ku kituuti, abasiraamu bagamba tasobola kwogera, abakatuliki baga ti ajja kwogera, oli omusajja twamutidde asabira abantu ne bawona, baleeta Kasiru bamuyereza mu maaso wali. Pasita yali ayambadde suuti ya gure njijukira kubanga lunaku zenaku zenasinze okutya natya ningati dokita omuntu yali mulese natamuyita ku kituuti tugenda kuswalira wano. Naliwo Bishop Kiganda yaliwo, Pastor Kabali yaliwo, oyo omukyala ali ku mulyango wa Makajansi yaliwo, twaliwo mukumutiimu sibyenjogera saliyonzeka ne bali kwa Musimba maso wali. Pastor atandika okusaba nga bawanika emikono, tuyina wano Kasiru na mutumya ku kirune nga tufudde. Bamuyimiriza ku kituuti, yamukwata mu ngalo n'agoba dayimoni, gamba Mayimuna, Mayimuna mu matu, Mayimuna enduulu neva mu bakatuliki kubanga bo bajja bawakana nga bagamba abakatuliki nga bali ku ludda lw'abalokole era empaka be bazitandika n'abasiraamu bwayogera tulokoka, kyebava baleeta Kasiru nga musiraamu gwe bakakasa nti ono mwana wa Haji Gundi. Olweggulo dokita yali asula mu Bukunda omwo, nalaba bahajati abasimbye layini nga baagala mmulaba. Crusade yawedde tuli wali ffe tukola gwa kubirira, gwe oyagala mmulaba genda wali ffe tuli wali ffe tutereeza abantu mu ntebe. Mbirako yakuba ekibuga kye Bukunda nakati bawulira byenjogera babimanyi. Mirako yakuba ekibuga kye Bukunda, mirako zeza kuba ekibuga mwalimu ne ya Kasiru. Sigenda kuva ku byamagero kubanga biwanula owamalala waggulu ne bimutuuza ku ntebe y'okutegeera ategedde akubenga lensi bwatukangaladdu era yazidi bwonootwala ekereziya egyogenda gwomanyi wano gyogenda okugulawo ekkanisa wano endejje genda ne mirakozi zobadde osumula ku lediyo babuuze nti ate kiri aho nti balokole ani aliwo nti pasita yesu byakola gamba aleluya ali eyo wamma gambe bye yesu byakola seeka pasita ate yazidi ate pasita n'abarokole batuma amanya ago anti yali seeka n'afuka pasita wamma gwategedde gwoba okubenga lensi bwatukangaladde ate kati buli luguudo tukole kampeyini kubereko ekkanisa eyo yali omusiraamu buli luguudo lufuluma Kampala bakuliko ekkanisa ennene kati Pastor Hana oyo yeetaaganayo oluguudo hambadde ngenda dwogera nekanduleke nalekanduleke yeetaagamu oluguudo oba Jinja Road oba wa naye yeetaagamu oluguudo aliwa wawonna ntebe rodi
kansanga gaba yetaga moru gudao bagamete bwokwata ku gaba Pastor Hamida Hana Nsumba bengale zibwatu kangaladdu ali wagamba mino kubenga lwa mampulira ali eyo Petero ne bawulyanga ali buruda bagamba gama tali muruda Olwasa tumwetano bonna abaali batuula muruda ne musaloni ne bamulaba ne bakyukira mukama waffe balabye omusajja yakozimba balokose waliwo emiraka egenda okugwa ku kyalo kati ne mu kibuga kati egenda okulokola abamulira abaliraanye omuntu oyo awo mwe bawalemmwe temugayaalagana amafuta gakola embagayo bwe munaagayala tugenda gasumulu ya kubakazi ab'emyaka enkaaga akuyiteko mukadaali ng'omusajja muwasiza waataano muve mu kuzannya sajja akuyita akati amaaso n'atunula mu mugongo gwo nga gwolina muwala muto weewaana n'empapula n'atula mu mugongo n'asikayo omukazi omukulu amusinga emyaka 8 nga gwayagala okutwala kubanga yaguddeko amafuta pasajja madda ng'asumuludde ekire wama gwe kubengala ensibu atukangala ddu ategedde gamba nange nga twala gamba nga twala asatu mukaga waliwo omuyopa omukazi omuyigirizwa erinnya lye Tabisa kutegezebwa kwalyo ayitibwa Doruka omukazi oyo yali ajjudde ebikulu ebirungi n'ebintu byeyagabanga olwatuuka mu nnaku ezo Petero ng'ali mu Luda kibategeeza olaba omuntu w'ofa mu kaseera akalungi omulambo ogulina omukisa omulambo guli blessed guliko ekisanyu ekyakatonda guliko grace yakatonda olya mu kaseera ako ababbi we bakutanyiza bati nga n'omusirikale wajjira atambula bibye ne badduma naye nga tamanyi nakiriwo atawa badduka era naye nakuyitako nga tomugambye na thank you naye ng'akutaasizza ekyo kyenjagala kikugweeko ekyo gama nkitwala siwuli akubangalo waliwo ekisa ekiggula enzigizo kyewetaaga kikugweeko ono yafiira mu kaseera nga azuukiza ali mu katundu fiira mu kaseera nga ekikuwonya kiri awo olufuna sente nga poloti bagitunda wali wabbali gamba amiina mpulire ali eyo wamma gamba aleluya ali eyo mpulire wabaawo ekibaddewo naye nga gwe kikuyingiza mukisa waliwo abantu woyingira bwoti naye nga avuddewo agenza akaaba akuseguridde bagenda kusegulira gamba nkitwala mu linnya lya Yesu ayayayayaya wulira 37 olwatuuka mu nnaku ezo n'alwala n'afa bwe baamala okumunaasa ne bamuteeka mu kisenge kya waggulu era kubanga Luda kyali kumpi na Yopa afudde ali Yopa bamutadde waggulu amaze okunaasa mayiti talakalimauti bamaze obimukwasa byonna bamunaasiza bamutadde waggulu wallahi tugira tulindako abayudaaya baziikanga abasiraamu naye olw'okuba Petero ali mu katundu tebaziise kyali kumpi ne Yopa abayigirizwa bwe baawulira nga Petero gy'ali ne bamutumira abantu babiri nga bamwegayirira titoluwa tuukirya gye tuli kyamagero kiri Petero kyakola kyabakubye baga tetuziika temwawulidde obujulizi bwoli eyalya kongobala emyaka 8 yatambuliddewo mulindeko okuziika Petero asooka jje abayigirizwa abantu abamu bafudde si lwa nsonga ndala malala nange ndi mulokole nja kwesabira ng'ofa waliwo ekikubaako nga si kikyo wekka weetaagayo Petero kati gweyagala kuŋŋamba nti oli mulokole nnyo okusinga bano bano abayigirizwa babayise n'abatukuvu abaali batula mu Luda tebagambye nti aboonoonyi togenda kujjawo kunoonya nabbi wa Mukama ekyo kyasigalawo kuva mu ndagaano nkadde mpaka kati wano ndi mu ndagaano mpya Yesu yamala dda okuzuukira
Nze mpakanidde mu kitabo kyabikolwa batume emyaka gino gyonna emyaka asatu. Buli kanyiriko nsoma naye mba siina Bayibuli manya wekali. Bikolwa batume tubadde omwonga mwe tulwanira ne bakyeswa. Twatamya kyeswa Bayibuli n'atuula ali bwayiisa asomesa baana bato. Twamugoba mu mpaka ez'okubikkula Qur'an. Nasooka ne mugoba ku kigambo Katonda tazaala. Rumu twali tutudde mu debate tulonze ne chiamani owokuddala abalokole ntulonda okuddala abasiraamu ne mbabuuza nti njagala ayemu egamba nti Katonda tazaala mugimpe kyeswa nayimera kale ŋŋenda gikowa naye omusiraamu yali wabbali seekalemuga ti muwe ihiraswi kyeswa yamubugulya gwe sirika kyeswa ng'akimanyi jamada kyabuuza akimanyi we bakiwandiika kwokireeta kitaddeko kibuuko agenda kuba ggwe yagana ogisoma surati ihiraswi kubanga yiyamanya kagisoma bwati kibuuko nazo nazo mukisawo ŋŋenda okkuba abo yagaana baseka ne bayomba naye walimu wadde ihiraswi omunayimira nagikola namuyaliddwalamuladimukati gyababikula agwe namutuuza kubanga akimanyi tijamada tayinza kubanga tamanyi ihiraswi tusobola nga bakuzalidde muzikiti nga tomanyi surati ihiraswi alamulira shiraka kulu allahu ahadu nga togimanyi allahu swamadu nga togimanyi oyinza n'okulya embizi nga togimanyi gyosooka okuyiga nga wakasiramuka ffe twagimanya nga sinagenda na kusomero gwe sirika toleeteeyo yamanya nti ntaddewo kibuuko ngimanyi nga bw'oyinza okubuuza omuntu ekitungu omanyidde ddala nti ekyo kyagenda okkuwa kati yekyo esola nga sijja kireeta paka lwe twamusindiikiriza ne tumutuuza ebwayise n'ava mu ntawulo lw'enjiri mulinze kumulaba mu kanisa ng'akuba ngalo gamba amiina mpulire mu linnya lya Yesu kakati mukazi afudde baganya omuziika batumiza Petero mulokole na bano balokole ne bakati kitegeeza baasaba ne balemwa kankubuulire togenda kujjawo kibayita kusaba na kusabirwa lekerawo kusaba n'omulogo omuwadde chance beera mu kusaba akuloga yagwa ku kizibu ne bw'otobugamba nti muddeeyo byo byennyini bituukawo obeera ne bigamba lwaki ono atusindika awantu awazibu ffe tufune ebizibu katuddeyo tumutigomye tuddeyo tumutigomye anaatulaba biddeyo byokka njagala akuloga atandika okutuuza meeting kati temuddamu kuloga mukazi oyo oyo Florence mumuleke tasoboka oyo Harriet temujja mumusobola teekawo erinnya lyo Agnes mpulire teekawo erinnya lyo Moze mpulire wamma tuteekwa okubanga waliwo abalogo b'okola nabo obayiteko basigale nga bakwogerako nti oyo muzibu talogeka oyo ayagala okufa amuyimirire mumaaso nze tenze sibiriimu yeenyini abiddukemu gamba aleluya mpulira ali eyo wanika emikono okubenga n'enzibu atuka waliwo ekintu waliwo amafuta ge wetaaga okufuna nze nalimu obwavu nga bunneetolodde nendoota omusajja omukadde sirirekayo mwogera samuwandika na mu kitabo ali wano abaana be baliwandiika ebitabo nti ekyali kitawanya taata kyafa be balikola ebitabo ebyo ekyo setagana kiwandiikako nalwana n'omuzeeyi ettaka we yali ayimidde ne lyasama n'agwayo ng'akuba omulanga woowe taka neribumba oli nayimirira wano nagamba nti jamada oyo abadde akutambulirako omuwonye abadde ayonoona byokola ataayiza amakubo go naye bino byolwota ngaoli mu kizimbe ogenda kufuluma oti olengera gy'ogenda okufulumira naye omulyango ne kubula mbadde nguyita mulyango ddirisa n'okyuka ewalala n'olengera nga wali ogenda okutuukawo nga kamooli nkampyuta ebyo byakomako olwo nina ekintu kyenjagala kikome ewuwo mu linnya lya Yesu n'otuka okubulwa ndaweya ndaweya mwaka gumu n'ekitundu nenziruka neŋŋenda eggulu
Nekuba broker ngandi akawunge nakusatu nkago ya kumande nkamara olu akusatu. Nze ngo ya akawunga nenkafura nekafuko omugati. Teka mu akanzali nekafuka yero. Neteka mu otunyu. Otwe chigero nobutiko obubala. Gwakawungo inzo kalya nodaye wakana otolya mmere. Noga temu mpa chapati nzikuse. Okalyanga toweta agamva. Nayigo okufumba mu mbeere embi eyo. Nenjigwa okwoza. Nenjigwa okugolola. Era mukyalanga nakamuwasawo nga tetunafuna nnyo bintu bakozi biki biki ng'ebintu munjyekolera. Kume sigiri mudakiika ntono buli ekiriwo n'essanja andikumisa essigiri. N'ebiyisubisubi byenjola yolaawo. Nkume sigiri nayo neetya. Wali kubyengalenzi bwatukangala ddu. Gamba amina okubengalenzi bwatukangala ddu. Kyovola buli lwemba nsaba ng'oba obwavu. Sagara bwavu. Nze nagenda okuzaalibwa taata okunzaala nga loole eri waka mpya. Saazaalibwa mu bwavu. Ne bujja buntigomyawo nga ndokose. Baganda bange ne bakkiriza nti Jamada yalokoka yasiri wala bonaabona. Era tewali mu bantu be nakola nabo ne baganda bange bagamba nti Jamada baamugula. Teri. Kye nayitamu awo baakiraba. Ne bandaba mu mpale erimu ekiraka. Nze nga ne bwompitako mu mmotoka n'otontwalako sikunyiigira kubanga manyi tolina w'ontuuza. Nzirugala. Nga ne bw'oŋŋamba nkutwaleko nga ddi ndi awo kumpimpi. Nange kennyini ŋŋaana okutuula mu mmotoka yo. Neemanyi. Siina gwe nyiigira. Bwe nsula enjala ngisula yonna ngiyingiramu nga mmanyi ate ani yalimpadde. Kugaba ompa bammirako. Nebaza katonda ne kubane mu ngalo lumu nali nasuze enjala ngenda kumira ku kwali wali kulanchawa tuka wali mama nasali ampa siringi bitano narabe guru lyo nanga lye bikuderite na planingire bitano natambuza bigere okudda waka ebitano mbiraba mu mmere atenga nkekereza. Bodaba omuntu ng'avuga n'ateeka endabirwamu waggulu muleka agende. Ate bodaba oli ng'avuga n'assa endabirwamu n'ayisaamu omutwe ati muleka ayagala mumulabeko. Muleke. Gamba nti baleke wamma muleke. Yogera ng'eriddemere nti muleke. Katonda yanzijja mu kirombe. Ayina omukazi gw'agenda okujja mu kirombe n'omusajja. Ndi ku njiri eno mpaka n'enkya. Enkyatandikira wano omulambo si gwe gwayita Petero gwe ntandikira awo. Waliwo abantu abamu nga gwe tosobola na kunoonya buyambi tutekwa kusabira lwa mpaka. Yuliyo naali ku lediyo kati bwe ndifuna transport ndigenda yeeyo emizimu tegikuwakanya ebwe olifuna ligenda. Waliwo abantu be ntekwa okugobako eddugu tebalabika. Mwe ate mwe kambabulire mwe mwetaga mukisa naye waliwo omuntu nga baamuloga okuva mu maama we yali badde wano naye nkugoba keddogo n'abalogo bankakasa nti oyo aligoba kati gwego baaloga baakuloga butafaayo nange neesabira. Lwaki bano basabidde omukazi n'atazuukira ne batumya Petero? Fe batume baliiro ba Petero abaddiko obukakafu. Tuli batume abaliko n'emirimu si kwogera bwogezi. Obutume saateka kapande ku briefcase. Sibulinamu identity. Aposto atolava passport. Aposto Jamada kikumeko. Obutume buli mu mirimu. Kati naguddewo ekkanisa ekatooke. Musumba mukyala walakira yagisunga ye pasta waayo gye nabadde. Namaliriza ku Sunday ate nzirayo wiiki eno. Buli lugudo olufuluma Kampala ngenze mbuli yayingirira era waliwo omusajja omunyaga musimba njagala kubeera under you ne mugamba otya sikubuuliranga njiri sikusumbangako gwe ŋŋamba bugambye ti njagala kunyambako tugulewo ekkanisa lwaki obeera under me gwe oli owuliddeko ti Jamada anoonya abantu babeere under him. Nange kanjogere ku luzungu ti Jamada anoonya ekkanisa ezibeera under him. Ekyo si kuyitibwa kwange.
tujya gigurawo naye guva mu kanisa cheji ndiyo yigitume echo zenzugulirawo muntu namusumba ko namubulira enjiri gwegwe simanyi kati ompite tatawo nakuzala malaya naduka akulese bukuru ama wanike mikono joga mbeti ya Yesu yimiria yimiria kumagurugo yimiria yimiria ngabiri kurusedi etandika wali endeje yazidi ekanisa etandika hawo ninogenda yazidi namusumba ku nakati nchali tatawe ndi tatawera ne mucharawe uyu mutabani wange ebye kanisa bizibu dokita tatawanga ate tatawe ate nange mutabani wange aliwa agamba amina okubenga lezibu atukangala atene dokita yangambe danga tunyumyawo ekibozi nanga ne jamada abana be uwo balimu obweto waze yachingamba ne nkalinika era ne mwete munswazanga nagamba ne makwate mkato onswazanga dokita akimanyi nti abana be wafe balimu obweto waze baba yagamye tigende mukono genda kubanga yagenze kugamba nga manyo jja kuulira wava wa jamada kati bo togendo bati wava wana nakangenze nga dokita kuyangambye teke mikono jo mubango gamenti njagale byange bizukire yogera ngali demeti bizukire soko kwa taka tambara wadde kadugara kakwate bodi ha yali omusajja wa Uganda gutu inakuwa takano mukama ku sente obugabo bwakwekebwa ya gwekwata kutuwanike waggulu wataina katambara kuguna omusano umarako otya soko ya tule obulokole gwayagala okuloko kanze nyingire musara gama ati ai mukama muri nyali ya Yesu olwalero njatula ndokose sonyiwe bibi byange byonna byennakola byebankolera ne byennakakola muri nyali ya Yesu ndokose lero kubenduru kubanga angaluzi kwataganye nineka chikanga biri ngandi wamu nabali ku radio okuyita omuliro wono omukazi nakamutandika enchanta andikira wali omulambo sigwe gwayita petero wairomba denkola introduction yoka kati enchanta andiko okubulira kubanga nechitabe ekimu si kirina wano Qur'ani sizze nayo ategi bino biro byakogera kuba nabbi ya gamba amina aliye bali wagamba aleluya Qur'ani sizze nayo atete utya totya abasiramu kati bo bamanyi jamada asomesa tibacha mpita nyo ti atulumba atemba lumbira chinga nange jenza alibwa singa bade mu katuli kya bamutufu kwaze sibanga ko mu katuli era bwe mbanga yeze mbwa katuli chenene ne nnumba yo baba tufo kanti huyu atuvola nayo kati muislamu agayinti muvola atya nga bankomola ati bamaze kunkoze sandagano nyendo giranti nga ndi mukomole ne bonimba ati bwe nazalibwa siwakana nange ninga nabbi Muhammad yabagamba ati nze ndi mahutuna nazalibwa ndi mukomole atani ya musala tewali naita mukibiina nga tewali amugeza mukakirita wanike mikono joga meti ai mukama mulinya lya Yesu olwalero buli ekibadde kitte bintu byange kife yogera nyo kife gwobwavu weraba yogera endwadde weraba sikusibula lwa mirembe naye kugamba toddanga galwadde gwegenda jogo gwegenda ulira nga tugenda kusaba ulira nga tugenda kusaba ulira Paulo yakwa yidirango kutambala na buwa abantu nabo teka kubalwadde ne baona tokuwa tabukwasi katambala ichi chokka ulino mwane wake ya lwara kamutekeko koze encha kumacha kawo mwami kabagina nako gut chine chiri bibiliko chiri cha bible chiri mu bible sogedde kizusi sibidia eno sibidia chino chiri bibiliko chiri mu bible si kizusi chikirizibwa kwata katambalo kwa mwami kakano kekogenda na kokenda koleza tugenda goba buli kintu ekitayiza obulamu bwo encha na kati ngoba
gamba kife mu linnya lya Yesu, buli ekitaayiza nkigoba. Omuliro weguli ogwokya agazimu, omuliro weguli ogwokya Satani, ogwokya endwadde. Ekyakwata embaga, gola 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 gola. Kyakwata sente, yogera ekiŋŋaana ogende bweru. Ekyannemesa okuddayo China, kyannemesa okuddayo kusubula, kyannemesa okuddayo mu woofiisi, kyannemesa okuddamu okuzaala, kyakulemesa okuddamu okuwasa, kyakulemesa okuddamu okufumbirwa, ng'ate oteekwa. Omusajja yakuddukako, yali takuwasizza na kuwasa, kati ekintu kigamba tolina gy'olaga, olina gy'olaga, olina gy'olaga. Ogenda kusubula, gwe muluwasa, gwe mugumba zaala, gw'atalabalaba, omulema tambula, ebizimba bibule. Omuliro, yogera omuliro, goba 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 goba. Amaanyi agamala, ekisa ekimala, omuliro gwa Katonda. Yesu yamba, yamba omukazi asaba, yamba omusajja yasaba, yamba omulenzi oyo asaba, yamba oyo asabira ezzadde lye, oyo asabira abaana be. Muyambe Mukama, muyambe Taata, gwe mutukuvu wa Isirayiri. Oyo mulwadde yakozimba atambule, oyo mufa azuukire. Yafa mu byenfuna, yafa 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 mu byobufumbo, yafa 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 mu byakuwerera abaana. Omusajja takyayagala kumanya, ekirowoozo kyafa, kyafa ekyali kikwagala. Yesu akwatako, amukwatako naye, buli ddogo lifuruke na buli muzimu genda. Goba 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 goba, biva ku bukojja, biva ku bujajja, biva wasenga. Kigobe kigobe kigobe, amaanyi agacyokya gaago, amaanyi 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 gaago. Teeka emikono gyo mu bbanga, teeka emikono gyo mu bbanga, teeka emikono gyo waggulu. Buli aliko ekintu nga kiva wasenga, oliko dayimooni eva wa taata, emizimu giva ku maama, omwoyo guva ku kojja. Buli olwo otangose mu kyalo ne bifa, olina ekisula ku buliri, olina omwoyo gubeebaka wakati, kintu kyatuula ku mwana wo. Ewammwe temuzaala balenzi, buli lubuto lw'omulenzi luvaamu. Ekintu kyakwata embaga, ayayayayaya, wuyo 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 wuyo, awona wuyo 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 wuyo. Ora kashikara yaraba yantarabaraba kura shikaraba kuntaka yantarabaraba kura raba shikaraba. Omuwala vake dogo liva ku mama, baloga mama wonga bagala obonebone, bamubaka ekikubiro, bamutwalako akambe, batwala ekibbo kye, batwala engatto ze. Baloga mama wonga tebagala laba embagayo, nayo yaliro mbigoba. Baloga mama tebagala alye ku sente zo, nga bagala obere nga tolina mulimu, bagala otambule nga tewali akwagala. Yesu abyokya, ayo muliro. Teeka emikono waggulu, otwala amafuta go, twala ekiswa kya Katonda kibeere naawe. Mukono gwa Mukama guli naawe, ngalo ya Yesu eri naawe. Mukama nga tetunakwata ku bantu wano na mafuta, waliwo amafuta agabakkako okuva mu ggulu. Mukazi gwe, musajja gwe, Katonda akukozese nga bwe banoonya Peetero naawe bakunoonye. Teeka mukono waggulu. Banoonya Debula abalaguli, ne bagendanga mu kiti we yatuulanga, nga tebabuuza ali mu kiti, tewali atagendayo, tewali akinyooma, kubanga omukazi yaliko amafuta. Teeka mukono waggulu. Nga mmaliriza okusaba, waliwo abantu bempulira ng'oteekwa okwambala amafuta ago kati, nga bwe banoonya Peetero bakunoonye. Yesu, bakunoonye bakwagaza, isa ogende ebweru nga tonaba na kubitegeka, wabeerewo abateesa ku lulwo. Bakunoonye okuwasa, olinga buuza omuwale yali wano mpaka ng'akulabye. Bakunoonye okuwa mulimu, banoonye essimu yo ne waba wagikyusa, bajja kulaba amafuta gagenda kukuzuula.
mulinya Yesu genda olagule amawanga. Uyo nabbi omukazi, uyo nabbi omusajja, aga mafuta gago gago. Yesu oyo mukazi mwambaze ekisa kya sente n'omusajja, mwambaze ekika. Bayibuli kati ngenda kukukolera ekika nga kiringa ekisibo. Kamba akuwa ekika nga kiringa ekisibo. Teeka emikono gye waggulu. Twala amafuta g'okugawala, twala amafuta g'embaga. Waliwo emiyo egiwakanya nga gigamba tajja. Ono twamusaddaaka giswadde. Oli yakuwa ebintu nga yeyambuludde ekisira n'ekyamuliko. Ta mu linnya lya Yesu. Hora shikara yantaka. Okyajjamu kabyo kye kikaaba. Kati kikaaba. Yesu akyokya. Genda ofune emirimu. Genda ofune amaka ag'ekitiibwa. Genda oyagalibwe abaakukyawa. Omuliro gwokya biteega n'ebisetaani emmandwa abacwezi na buli mizimu amayembe g'e Buganda. Genda amajinni g'e Mombasa misambwa gy'e Busoga. Genda nyabingize kabale n'emmandwa zaayo. Genda mu linnya lya Yesu. Kuba engalo ezibwatuka. Kuba kubira ddala kuba kuba. Kaka.